Gambye live from Arua City. Yes, oyo muganda wange Charles Mugadde ogambye live from. Ekyo kikulu nnyo nnyo, njagala kubeera nga nkibannyonnyola, naye we are still few. Kyolina okukola, ddamu osharinge yenna tannaba kubeera n'oyo yamaze, tusobole okubeera nga tutandika bulungi ng'ekintu kiri massive and massive and massivity. Ya, mwebale kubeerako banange. Njagala kubeera nga ntandika bannyonnyola, but soon or later I'm going to stay in Kawempe. Yes, ekawempe nange ebyaddala ekawempe ndaba si wabi. I wish I come from Kawempe. Kale just wishing banange. Aha, kyetuba tukola, tutagengeko ne ba honorable baffe abalala. Kituufu, Honorable Segiri nyanjagala babuulira, atuvuga speed, atuvuga speed. Nkiddamu, atuvuga speed. Wobanga oli eyo yo kituufu, ate tuvuga speed, naye tetulina kyakukola because eno gye tulimu servant leadership. Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu gyakkirizaamu, ekitegeera, this is servant leadership. Okitegeera, speed yagenda kubeera nnene, but abasiba eki ebinwa oba babyita biki, abasiba emisipi, seat belts, mwenyweze, because nze kyentegedde ka speed kagenda kubeera kangi kangi, kagenda kubeera kangi kangi. Kitegeera, banaye tukyali batono. Waliwo abaagala nsome comments, but when they have not shared, banaye twagala kubeera nga tusharinga mangu era tweyizinga abantu 300, tutandike omulundi gumu, mbanyonnyola omulundi gumu. Waliwo onoli akizeemuko, ka speed kangi naye tubeere bagumu, ka speed kangi naye tubeere bagumu. Speed nene ekawempe North, but let us stay strong because thank you for the great work. Okay, nawe comment yo njirabye. Thank you for watching also. Buli omu mwebaza okubeera yonna gyawangaalira, abali wabweru b'e Uganda, thank you for supporting the struggle wano nawali ate nga nera ekyali. Mwebale abali mu Uganda mu bitundu ebyenjawulo, nammwe tubeebaza olw'okubeera nga mulaba ate n'okubeera nga musharinga. Njagala kutandika bane, leka tuweze kale 200 people, then we start immediately. I want to start immediately, but I don't want to start oli agambe ntuuse ki ekigenda wano, ko sinaba kuyingira munda. I want to enter inside when nga tuweze, nyinyonnyole omulundi gumu. Njagala kuyingira munda nyinyonnyole omulundi gumu. I want to go inside nyinyonnyole omulundi gumu. Banange, ka speed kangiko. Bane tukagumire. Nange nagumye, nasibye, bakwita okusiba, bakiyita batya kino okusiba ba seat belt oba banaye njagala kutandika, naye njagala kugenda munda. Njagala kugenda munda, but definitely njagala tuyingire munda nkibanyonyole. Ya, we are 130 per now. Njagala kuyingira munda nga abantu tuweze 300, then ntandika obanyonyola, mbalage ki ekiri munda. Saa zino nkyali wabweru, emmotoka na naki, nkyali ku mmotoka na outside, nkyali wabweru na outside. Olulimi lwero, nkyali wabweru na outside. Oyo omulenzi gwolaba yakulira security, security yagikulidde ya Honorable Segirinya, omuyita bakwita ne Genokero ama kwe kulaba nga mwebali kuleeta maanyi ekawempe. Ndowooza olaba aba bane. Njagala kutandika, naye we are still, njagala kuyingira munda kulaga kyeki. Olaba wabweru kiri bwe kiti, kati olwo munda njagala tandika, just get to know. Njagala kubeera nga ntandika bane. Mweba kabaka aliwa? Ebya kabaka, muganda wange Fred wabanga amaze okiggamba, nze sikiddamu. Aa, Fred kyakugamba lomboye, nze sikiddamu nga nze. Kati gwe William, tonaba kubeera leero. Leero sigenda kuyomba, bate sigenda kuyomba. Kyenkusaba kyeyalinga, njagala nyingire munda. Ne Sky waali, Sky nange byagenda otuwulira eyo munda, alinamu ekifo. Bino byonna sagala bitandika kati. Njagala kuba ndaba bali 160, njagala baweze 300, soke nyingire munda awo tutandike. Mba naye mwanguwe, njagala kutandika munda. Sky waali. Tebalina kusuba bannange, ekiri wano leero. Sky, Sky Nange nze kasi. Kale sooka obawemu katini. Bannange, kino eddwaliro baliyita Kawempe North Hospital. Omubala gwaffe gugamba "Save life". Gwe mubala omupya. Save life. Taasa obulamu. Taasa obulamu. Kati mmwe abadde bagamba tugende kwagakaani biki biki, Kawempe North Hospital yaleese. Ah, basunireko tukomaawo. Kati gwampuliriza, ndowooza olabye Sky, ate abantu bangi bo abantu Nesonyiwa abantu bangi. Abe Masinya. Ah? Eh? Abe Masinya ne bana abantu bangi. Eddwaliro no lize kugulawo officially. Ego nera woba osubwa Sky Soldier seba alinamu office. Omonalewo Seginyanga bya oba ngambe tasuubiza mpewo. Sky alinamu office ya orphanage mwebiri munda. Nati kati njagala tutandika naye mukyekutte, mukyali batono. Njagala kuyingira munda soon. Musoka sharing mangu. How is Map Media? Nabe tugenda byogerako. Roni waali, Roni waali ali abeera atubuulira ebya Map Media saawa zino. Kati gwe njagala wenyingirira munda ng'abantu baweze. Kavuma leero toyomba. Banaye sigenda kuyomba. Kyeyalinga tutandike. Sky bwebali abantu. Ngenda saagala buzibu, saagala kutandika kati. Abaana weebali, eddwaliro weeriri. Bane temutandika bika kabaka kati, naye tusobe tulindeko katini. Kati ngenda kuyingira. Tebanatereezaayo eno. Abantu bali kubuuza Map Media ali atya. Wangi mukulu wange, simanyi kubanga ebintu bya Segirinya naawe obimanyi. Ampuliriza ssebo. Roni the transporter waali naye naye simulamu bulungi, naye agambye Map Media Kabwejumbira ali ku medication. Ne Roni oyo gwolaba naye alinamu ku bulwadde lwadde, naye si nnyo, tebutiisa. Naye kyovalaba naye tayogedde, naye ng'agambye Map Media Kabwejumbira ye kennyini ali kubeera ng'afuna treatment. Banaye mwebale kubeerako, mwebale kubeerako. Control your words. Nange nzikiriza n'abantu. Oyo wadde yebise masiki, atalina ngoye, yagula buguzi T-shirt eno ebbanga lyonna gy'abeeramu. Bamuyita Abe Masinya, erinnya lyo oligino. Bannange eddwaliro liirino linyirira. Bannange natandika oddibalaga. Eyita munno omugambe tugenda kutandika. Ngenda tandika very soon. Njagala tandika naye mmwe mukyali mu mbeera. Njagala tandika. Bane yalikubye ka red. Eddwaliro lyo lya red, eddwaliro lyo lya red. Njagala kutandika kubeera nga mbabuulira eddwaliro wano waliwo kino wamannyo biki, naye sooka obeere nga okola ki. Waliwo agambye, "Honorable, I need your number, I have a business." Okay. Honorable kwali ku live nkimanyi. Honorable kwali ku live nkimanyi. Agambye, waliwo agambye, "You have a business." Which business specifically? If you have my number, WhatsApp me. Honorable ogenda kubeera oyogera naye ku eyo business, oba oyina enamba ya honorable ekyo nayo kikulu. Tuba tweyongerayo. Kati waliwo agambye, "Kavuma leero toyombana." Bane mundeke. Wama thank you for not quitting. Ah, tetugenda kugwa mu maanyi, tukyali ate nga yakatandika. Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu, webale kujja bannange. Ekiriwo yo ya red, ya red. Njagala kutandika naye kaya kakokwe kali nako twakaguze, buli kimu kiri kiriya. Just njagala kutandika naye mwebereremu. I do not have your number. Bambi, you do not have my number.